Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Ngaba ministers bali temera ne bali ediza etakadina guru waliwo abakozi ba government bakubiye okubajja bo bali balowooza their plan was nti kasita okwata ettaka eryo litema mu poloti kakati kigwano bannayuganda balina amagezi gogootalaba kasita okuba abantu mu ttaka nobatwala bubi tebaligenda mukugenda olabe nakawo kiseko tekiriyo niryo linyini liri mu miso lirina why bannayuganda balizira mwalimu ababbi abasoma babamanyi naye ate kati baminister balyegabanyiza bagenda kuzimba mu bizimbe byabo nkubuulidde bajja kukwatibwa abo abasajja bonna boolaba abasinga obungi baminisita baani abo bonna ababbi tebannamanya ko kiri mu Yerusaalemu naye mpozi nga tebakwatibwa ku mulembe guno balikwatibwa ku mujja Biden awanudde ebbango ly'obusuma n'obubbi kubuulidde Biden obusuma n'obubbi ebbanga aliwanuddeyo ate waliwo agenda ebweru waliwo kati gwobba n'otuuka ebusiya n'omuwewu ate nange zikikyaneralikiriza pulezidenti waffe takyafuluma naye bamutaddeko tali ku natti kiki ekimutiisa okugenda ebweru natti eri kubaala disi abapya n'abakadde kuba bakukwali mu kulongo natti eri kuba DPC okuva ku levo ya DPC natti eri kuba minisita natti eri kuba advisors era ebyange ebintu saabitaddeyo nsikibula kubeera kubebyo ate ng'oli advisor byange bampisaamu kasente kange nze sigendangayo natti eri kuba bakabe NRM natti eri kuba director ba NRM secretariat president ine bamuwamu enkizo oba bamutira liiso amala okutuukayo what they are saying ebintu bingi bikolebwa behind his back nga tategedde abazungu bamanyi kakati kambabuli nga kino kyatuleetera obuzibu nabaga nti ekintu ekyatuleetera obuzibu Besigye akolagana n'aba gavumenti Besigye yagamba bambega ba gavumenti ti abaana ba Nuupu bategesa okwokya ekibuga ne babakwata Museveni n'abagamba temubakuba mubateeke mu bifo ebyenjawulo tubasomese buli omu kyasobola okukola tubaweemu ssente kati wajja kubeerawo olutalo munda mu famire nti ani akomandinga ekibinja ekyo ekigenda okukwata abaana muhoozi ne bamukoleramu ne bakuba abantu okubaogoloza ne babatta n'abalala nga bakolera mu ono bamuyingiramu kyobula nkugambye ti omulaba ali muli mwennyini naye ye muhoozi tannakaddiwa kwenkana muzeeyi ye muhoozi tategeera nti no gavumenti ya muzeeyi we bagikoleramu gwe abaserikale bautumye omanyi gye balaze abaserikale bautumye babikolanga era all of them are going to be arrested. I want to tell you the Americans have and they have America wenkubuulira nti bano abasajja babakolerangamu waliwo ebifaananyi ebiridda ennyo nga byabeeranga mu detention byali mu barracks byaliwa where nobody could access babifuna batya waliwo yali abakoleramu munda muli mu gavumenti eno mulimu agikoleramu era bo baategeera kubanga tunuulira nti toyinza kugamba nti Bobi Wine asasudde oba any other person nti Bobi Wine asasudde n'asasula luumu mu woteeri ekiryandongo n'omugana okwebaka omuserikale akwali amanya negayika ku ttaka nekakanga balakati kale kabalakampi kwekati kalinga empisi kati okutuleetedde ebizibu nekakanga bala n'entebe yako nekamugana okusulamu a person who paid kati what did he expect you singa bakanoonya abantu ne bakanoonya naye baka ku kkubo ebifaananyi ne bigenda mazungu n'okubira Bobi Wine after registration nomination mu premises z'abantu naye tebatugamba nti n'ababaka bannopa basinga ba NRM era Museveni yabaguze no
You see, let me tell you. Batuka nti waka wempe South nti ati yiba mututema. Abantu bano mu Uganda temuli awala na Museveni. Abantu bano bonna be mulaba baagala mmere. Kyakulya ttooke lirira byobubi. Tebalina ideology, tulina ideology. Tebalina nsonyi mu mutwe. Nti omusajja nga Kalevu abadde avuganya ku bwa president Bulema. Kalevu Katonda n'amuyamba nti Museveni amuwa minisita Kalevu agaane. Kalevu abedi bwanika namuli ndiamu n'oga nti bamuwadde obwa minisita n'agaana. Namuli ndiamu tasobola Segona Kazungu ndabamatu amaminisa n'agaana. Kubanga look what these people. Segona yali wa Besigye n'agenda ewambabazi. Bwe yavudde ewambabazi yalazeewo. Wakyagulanye. Ekitegeeza talina gw'ayagala. What he wants is to go to parliament. Ye kuse yekka. Yakibala bubazi. Era Buma yaje agamba I'm an international crosser. Tebalina principle. Mu Uganda temulimu principle. Ekitegeeza mu Nuupu tebaliyo bamukwana. Tewaliyo ne mu NRM tebaliyo bamukwana. Bo banoonya kwekusa. NRM yavudde mu buyinza toddeyo kulaba na t-shirt yayo. Bakaluba Mukasa yagambye Kibuule nti njagala kulaba president. Nzira ngenda kukola na president. Naye akava mu NRM n'agenda mu Nuupu. Kakati bulira. Bo lwaki baleeta nabagamba mu kinaana. Ti DP Europa yali vehicle. Ye yali shield against Obote ate nga ye vehicle to elections okutu victory. Bonna bagiyingira. Abasoka 11 bayingira DP. Naye emyezi gigenda okwera omukaaga nga 10 bazzeeyo kyesimira yalemera mu DP. Kyesimira yalina obukyayi ku Obote era bamukwatira ne mu buyeekera. Nye abasigale nga bazzeeyo. Yes. Look what Museveni, Kayiira, Nkwanga bagenda mu nsiko. Ani yavumirira? Yayina cause. Museveni yayina cause kati kisobola mulema. Bakayiira baddukanga ne balaga e Nairobi. Ne bawumula. Nga gulinga muzannyo. Naye Museveni had a cause. Kangogoze mbagamba abantu. Nembaga nti omukazi kasita omubuuza nti waayi omwami we ali luddawa naga nti ali bweru tokukakase ali mu mimwanyi oba yagenda ku kyeyo. Mu mimwanyi wano mu lusuku ali mu lusuku oba yagenda ku kyeyo. Wa mukazi kati waffe mu byalo olwokuba abantu bafa sirimu nga baana bato namwandu tumuyita namwanje. Olaba namwanje toga nti bwangu abanamwandu tumulete bannamwanje. Kakati omukazi bw'oba ogenda omuwasa mubuuze nti omwami we bwe yagenda ku kyeyo mwagenda mwawukanye. Sikyamuwuliza oyo towasa. Lwaki? Anti baawe tebalina nsonga yabaawukanya. Era bwe bakomawo batandikira. Era baawe bw'akomawo tomusangawo. Batandikira baakoma. Yes. Kakati bannabyabufuzi bammwe be mulaba nti kaadi ya Nuupu bwe mubula adda mu DP. Kaadi ya DP bwe mubula alagawo. Ngono waliwo omusajja bamuyita Haji Katooto eyavuganya ne muganda we twazimanya twali Bukatooto. Yasooka mu Nuupu ne bamumakka n'agenda n'agigula mu NRM n'agifuna n'ayitawo. Yes, ayagala ki? These are vehicles to parliament. Abasajja kati babala bwesooka weebuuza lwaki Kirumira yalina mukyala we mu parliament? Lwaki basajja balaba omusuubuzi yali agala muganda we mu parliament yavaamu obufi? Lwaki Lwakookyo abadde mu electoral commission ayagala mukazi we mu parliament? Lwaki Kanasiimwe yali asponsoringa mukazi we agende mu parliament? Why? The issue is toyina ddiiru gy'osobola kufuna nga toguze babaka ba parliament. Kakati akutwalirayo ssente n'atazibba yewuwo. Yes. Abafere kibava bakozesa nnyo ababaka ba parliament. Yes, masige bababba nnyo. Bababba ssente kubanga ono oluviirwa ddiiru ng'alaga mu parliament akakiiko ka parliament kagikutte. Parliament ebuuliriza etaddewo okubuulira za appeal to parliament. Nze natamwa parliament n'okubuuliriza kuba olina olaba akakiiko ka Abdul Katuntu nga kabuuliriza ku Bank of Uganda ne katavayo na solution. Nze natya parliament. Anti akakiiko ka Abdul Katuntu yakola ekintu abantu bakitegeera bulungi.
Katuntu yakizuula nga problem ye Bank of Uganda is structure. Bw'oteekamu yenna ajja kubba kubanga board ate nga gavana yakikulira. Abakozi nga baba dividinga. Waliwo abakozi kasekende batakulira. Kati bano bateeka kasekende omuganda atalina beewaabwe. Atalina bamuwuliriza. Nga baagala lipooti ejjewo kasekende. Gwe oli gundi Katuntu n'agamba nze siina kizibu kyakugjawo kasekende. But the whole thing amend the law. With this law, anybody who will come will abuse. Lwaki balumwa nnyo kasekende okusinga akakazi kano ka bugulu woman akatundiranga ebbanka ku masimu bakakola ki tewali everything ate nasanyuka nnyo ekisajja kino kibayita odongooto kyaleetanga ebyapa ebifu kasekende alina kino is it bad for kasekende to have property? si kibi naye bakikwata ne bakisiba loolo yaki eyaggwa ne bakisiba n'engulugulu zaki eziringa maaya ne bakuba mu kkomera. That's what they do. Bakikozesa nekireeta ebyapa nekigamba ku kisajja gwe. By the time your father was still sleeping in the Nsisira, Kasekende's father was a wealthy man in Masaka. ebintu tebiggweerawo. Yeah, anti bo ate ensoni yabwe nkugana kakati Nakalema yakwata omusajja gwe bayita Malinga nti yakubye sente. Malinga omusango yagusinze bagenda muliyirira ate akifo Nakalema yekifo niye bajja kusasula tibame kiri mu Yerusalemu abo Nakalema. Time has come to pay. Tabali binundi tubali tukyayogera ku kinsonga ya Brian White bagenda kumukwata yatigaatiga abawala nedda si kyekyo. gwe owoleza Brian White is I know all of those things. Mbambi manyi era nagamba Brian White bo kye baakola abo bakakka. Kakka y'omu ku bantu abayonoona eggwanga lino. yes kubanga Kakka yajja nga ze baamwerabira najja gaggawala. Balina ekibinja ekikwata abagagga obagajja mu ssente. Tekati ngo waliwo bayita Jjuuko naye bwe bali munoonya bwe bati ne Sobi n'Oyusupi bali banoonya bwe bati Sobi ono omubbi naye bo bali tobalaba waliwo Jjuuko naye bwe bali munoonya bwe bati abantu ne bamukwata aliwulira ate babadduka balina Brian White abawala bamuwako obujulizi yabatwala ng'ebusunju abatigaatigereeyo n'abakuba emiggo baamala omulya kakati Bobi Wine ekyamukola obubi yagendanga ewa president ngatasabaayo sente. and Brian White nga yayagala mirimu n'agenda mu abo abasajja gwe oyagala okwabula bagendemu bamafia n'ogenda omusajja n'omugamba nti waayi nsuubula ebintu byange goloza nti onyumya na mukwano gwo ogenda okola gy'osapulayinga nga tukyasapulayinga yabbyeyo balina akamiro mu mutwe abo kati Brian White bamusula mu sente bazimubbako ye yalowoozanga manyi abantu balowooza in many societies anybody would like to have allies in the government tinina abanene mu government nkwatagana nabo naye ate bo bano bwogereyo bakubbako kyolina kiringa kati bolowooza nti pasita agenda kunyamba oba gonde bakubbira bakolera mu makyaki kakati Brian White yensobi gye yakola era nze nabagamba abaana abo abafunye sente nga bato mubaawulemu mutafaanana ba Brian White ntiatega sente azirimu. yes gundi Mbuga tafaanana na Brian White. Mbuga avuga emmotoka eziriko Mbuga SK Mbuga naye ate mu mawulire tajja nnyo kakati ate Brian White ekintu kyali akola kyalimu amagezi kyaliwo ekiti if you start a charity organization the more you give out the more bali gye bongera okukola ki okumanya kakati ye ekyamukola obubi yalumba abavubuka abaleetire Museveni nga n'ababbi mwe balembekera ekizibu ky'abavubuka kirina okulemera mu Museveni bakimubbiremu ki esente nga bwe nabaga nti Bobi Wine yali tasobola kubeera solvable kuba Bobi Wine yali avudde gold mine mwe babbira sente za Museveni ekitegeeza nga omuntu yenna azza okulwanyisa Bobi Wine bamulwanyisa genda okuze Bebikulu yavaayo
nalowooza nange kankube enkuŋŋaana nange kubanga bw'oba onoonya bavubuka Baby Cool ne Bobi Wine balina omu asingamu ne percentage entono nnyo kituufu naye buli idea yonna Baby Cool gye yaleeta bagikuba Baby Cool bamulemesanga okulaba president anti lwe namuga nti bagenda kuttirayo ate nolwo yagende bamulemesa okwogera why you are solving an issue nze nandi sikimanyi abasajja abo ababeera n'abagagga ababba abagagga tomuwabira wa mugagga aba yamuziga abasajja ababba abagagga abo they don't solve a problem no gweoyagala omugagga nga yagambye ekintu okikole mu nnaku bbiri omulage nti osobola okikola ki okikola yoona akimubbirako emirundi nga 10 okukikola n'akimalira kakati ekyakubya ba Brian White abo bayingira mu investment y'ababbi mu bakola ki babbira mu 7 ne bagyonoona ne bagenda mu bano bo balowooza nti bannaabwe bazze kubayamba no bo gwe kino ekintu ne baga nti omuvubi tajja mulambo mu nnyanja kakati tenembagamba nti ati that time ng'omwana akolebwa Brian White ku ssente zangaba yalikoze eki muvubuka when did they say things kubanza byonna mbibuuliriza olutalo lwa Brian White lwalina Balamu kubanga Balamu mu kiseera ekyo nga ye conduit y'okukima ssente wa Museveni era kyova olaba nti nze tebankubako nze nabategeera nti babba Museveni bagenda kugwa kati gwe tebakuba kubanga walina kyobbayo ng'obujozi bwabwe mbu banteeke kakiiko ak'amawulire nga ssente nolinjo kuba mulenzi oyo mwasoma mulenzi bakomye okunjuuka mulenzi gwotuuse kwagala kunjuuka maze okujjako pologulamu zange nayinja mube tente omutwe ekijja kijje kakati abo babalamu abo bagundi balamu yasinga okuba Brian White ali mugundi kakati bonze nagamba Brian White nti kyebakuwagalako kukujjako baserikale kuba abaserikale bo bakirabanga prestige nti alina abaserikale abakolaki abamukuuma I have 10 soldiers at my home mulimu omuserikale mu motoka wali yali abalebe ku kyalo kakati ate baabalala bakirabanga prestige is prestigious okubeera n'owemundu neyemulisa kubanga kisinza ku levo kyokolaki gyoliko kakati ne bwe bakimira abaserikale ewa Brian White naliwo nemugamba bage nti gwe what they are going to do to you the moment they take the soldiers tebagenda kudda kukola ki bakubye okujja ku Museveni nakuga nti ekyakubya Bujingo akasajja kabukidde ne bakagula kakube Bujingo yagende wa president nga amuyise nasabira ne gundi ekitongole kya Uganda n'ekyo ekizimbe nasabira ne mutabaniwe kukuza amazaalibwa ge enkya ne bakalagira akafekete kakulubya nekababujingo nako kajja kusasula kajja kusasula kubanga gundi sitapuli bweva ku nju ekufulu kuteremerako bajja kukavumbagira ng'ekikubya Bujingo ensonga ezi yagende wa president n'amubuuza you young pastor what do you want from me namugamba nze njagala ekintu eki come and visit my church kasate yasabayo ssente zebanabbako Bujingo yalitayinza kuddayo anti yone byandizisabye era bandizibye era teyandizeeyo kakati byonna byebimu yanti kyekyo teyabba kakati Museveni insist nakalema yali amugamba tatuyiga president naga I remember I promised this younger pastor to visit his church nakalema neyuva namuga we are here for about 5 minutes Museveni najja akatebeke n'atuula abamanyi abantu n'atuulira ddala nakkalira kakati bano bakende balowooza nti Bujingo gundi congregation ye esingamu bavubuka aleese n'ebyuma ebyamaanyi abadde ne ku mukozi kati agenda kukolera mukozi kampeyini ne balyoka bakayoola akasajja kabukidde akakulube ne bakuba Bujingo kanisa naye nga sikabiti nti omuntu okuba ekkanisa yange n'okuba ekkanisa yange wabukedde addamu naye Bujingo ye w'okusaaga addamu ne Bujingo nga naye akuba ate kati bamulemeseza anti mulamuzi bagambye nti balonza n'atabaganya amaka ate abaagala divorce balilonza agabanya bintu kati bya divorce byaganye anti kiri kati ate ono muwala makulu agenda kukola anti kirabika nti baagala kimulekako nti ali mu bwenzi
ekikitegeeza aliwo munene amukuba divorce kati yafudde yanti kakati eri kooti yagambye nti mugende balonze simanyi Lwere abatabaganye kubanga tewali nsonga ya divorcing waliwo pasta atatagulula obufumbo tewali nawe nanti n'omukazi ono teyali mu bwenzi tagenangako mu bwenzi omulemesa how many have had bano bagundi bayawukanye ba Bill Gates bayawukanye kubanga baagala okwawukana naye ono omukyala kyayagala obufumbo bwe bannaddiini bameka baawukanye mu gundi zaabwe n'olaba nti holo archbishop yayendera mu mugundi n'ogamba nti ekyabugingo kinene nnyo Bujingo bamusiba archbishop yayendayo bwenzi Bujingo kimanyi nti yakululira ddala n'akuba n'ewaka andi nkubuulidde divorce ne mu Katoliki divorce gyeri but it depends on what anti divorce esindira ku bwenzi kazi bwe yasaba bamudivorcinge nebba wamala nambuuza nti kiki nti yankuba naga nti kereziya tewagira kukuba naye tukuba obukubi mulite tumubuuza ekikukubya kiki kuba baali bategedde nti alina omusiraamu ate kazi bwaba kukyuka mu ddiini afa okumusaamu Abakatoliki baali muse tozanyiranga ku ddiini that's why for me I'm not a model of anything nze siri model kazibwe omwana wa Kerezi omwana wa Maria aba kukonvatinga tuyiziramu jobala president yamujja ku vice it was pressure from the Catholic Church obadde modo ate kakati okyankalanye bakulaba na musajja musiraamu kazibwe yagamba nti abasajja abakomoli baba bakyafu bayitirivu yagamba abakomoli baba bayitirivu Kereziya naye nekikola ki nekimulemezaako teri kugattululwa naye how many Kereziya gattuludde abantu bameka balina kooti yabwe gattulula obufumbo bagattulula kakati Brian White nti ye ekyamukubya etteeka siriyerino myayi n'owaaye nti Brian White baatumya n'omuwala okuva e Germany akoleki anti omu ku bawala abaali beyatigatiga bebagamba nze nkubuulira ti at that time ng'omwana w'okukolewa Brian White kwagaba ssente anti naye yafuna advantage when kina bagambye ti omusajja oyo akulira akakiiko k'ebyokulonda byabakama yavunaana Besigye omusango gw'okukwata omukazi nga wayise emyaka egyo teguliyo kubanga akutta omukazi bruises forceful penetration swago nga mulwanagana nakwakula bagundi kakati ye Besigye nkovu ki ezasigalawo singa Besigye nga ina amaanyi ago agalekawo enkovu mu myaka 2 singa Winnie atambula singa Winnie mukazi we atambula singa simulema ekitegeeza ti this case eyabya Mukama kyobula nkugamba ti olwokuba Museveni yayina abamukoleramu Besigye yali tasobola kusirika ng'omusajja yamuteekako omusango ogw'okukwata omukazi n'amuswaza nga bamulonza okubeera chairman wa electoral commission yayitayinza kusirika eki kyennyini kyali kikulaga nti Besigye noono baali bakolagana oba Besigye yamulekawo to blackmail him gwekyo kikkiriza tosobola ekitegeeza balekanga bano abasajja ate Bobi Wine n'abagamba nti mbamulisa Brian White yaggwamu kati batukiza waakyo kwagala okumutawa ate etteeka teribeera retrogressive etteeka teridda mabega bano etteeka lye babadde baagala lyabadde limu nti olw'okuba bafeesinga omusango gw'okutukuulamu ebintu bayagadde bagambe ti muudu eri mu Uganda abasajja bali babagamba ti bwe muba temusse mirundi nasigala ng'akyayogera keesi yammwe ejja balemerera kill the agitation in Uganda, the advocacy in Uganda. Kakati bagamba no bulingi ero tumujijukira nti omukazi oyo kalakaza akali mu health kali setteeka mwene mu cabinet nti balejola zinge okugaba ebintu ebyo nga kye banoonya kutta musango guno nti yes ffe twakikola naye we are just ahead. The mood in Uganda is that our business, we carried out an illegal business at that time, but currently kati eri mu mateeka anti kakati eri kibayamba mu musango naye ate kati Brian White yaddiza omusango guno etteeka terindayita si kye baaliko bano abasajja bwe bamala okusuuza kye baagala nga badduka nti Kasolo bukedde yamukubako nti Kasolo abakumi ba Kasolo bassa omuntu naye nga baagala Kasolo mu kulonda bamusibe
Kasolo ne muyambe ebyuma byange ne bibakwata nga baagala bafune n'omuwala omuto bamuteekeko nti yamufunyisiza olubuto. Kaakati gwe omwana ono bagenda omuzanga Kasolo ali kyekyaba nkyayise nnyo okubala tumbatte kuba muyina emitima mibi nnyo. Kaakati okulonda bakoganga Kasolo bamuwangudde omusango okutta omuntu ogulabayo siguwulya na yes which one negundi bwe bamukola gundi Kasujja Kasujja ali mu electoral commission Azizi Kasujja yes Matembe n'amulwanyisa Matembe yamulwanyisa yasindamu n'abantu abangi nga balwanira kuba bululu Matembe nga ina kampuni ye kuba bululu nga aliwo ne gwe balwanyisa omulala kakati gundi Kasujja najja ye akola amateeka kampuni yaba Matembe ne bagikola ki ne bagifuuwa kakati no what Matembe did ne bakayalinga omusajja oyo. Omusajja wa Kakookolo oyo yali muganzi wa Nandawula. Nandawula omuwulira oyo omuwulira ono bayira asidi omusajja gwe bayira asidi omusajja oyo yali express nga akwana bakaba banne nga ine fujjo lingi nnyo mu judiciary bamuyira lwakukwana bakasiwala so si Kasujja yamuyira asidi era Kasujja omuwala oyo Nandawula oyo omusajja bamuwa okulabirira okuwa akakiiko ssente z'ebyokulonda omusajja agamba Kasujja talina na buyinza Kasujja yalinamu omuntu omudereeva we omusajja abagamba nange girlfriend wange talina mulimu Nandawula kwe kugenda wa mu electoral commission yali girlfriend we so official wife yes no kakati Matembe Sendawula yali minister wa health wa finance n'aleeta etteeka nti omuntu yenna eyafuna obuvune nga bwefunidde yekka gavumenti egenda musasulira. At that time omusajja oyo yalinyanga ennyonyi n'agenda e South Africa bamujjanjaba eki buno okumwokya asidi kati Matembe obulokole bwabwereere Matembe ne batuula n'oyo omusajja ne bamugamba nti gwe lumiriza Kasujja ffe kasulumiza Kasujja ne bamugobawo ffe tujja kukola ki tujja kulagira bakujjanjabe era mujjukira nti omukyala owa Saidi naye mujja kubonaabona temujja kujoga bantu bwe muti enkobero yemwetuuse okujoga abantu ne mudduka Kasujja ali musajja mukulu nze natulako n'omusajja wa Kakookolo oyo ne mubuuza nti naye ddala Kasujja yakwokya asidi naga nedda nembuuza Nandawula nedda Kasujja waliwo omukazi nga bamuyita Saidi bamuyita Kuteesa yagamba Kasujja nti gwe okyasi naye ne mukikola nze gwe mukazi gwe singa temuyina baana mbabuuliramu abo abaana kyembakoze bakituuseeko nze sisaaga ate nkuyingiza ettaka mu nnyama obujozi bwabwe Kasujja omwana we yafumbirwa naye nga amawulire gakuba Kasujja olupapula lwa New Vision nelukuba naye akasajja ako nako kafulumye kalindidde kaasa mutwe olupapula lwa New Vision nelukuba amawulire nga lugamba nti bakwatirawo abakazi. When Kasujja was sacked from the Electoral Commission omusango gwa Kasujja nagufa kangubuulire okumanya abasajja bo babbi akakiiko ako bwe kali olabawo okuva ku poliisi eri waliwo poliisi traffic yawo okutuuka ku Electoral Commission ekyapa kyali eki ekyapa kyettaka ne bakitemamu ebyapa ebyo kakati wano bali Electoral Commission ne baagala batundewo waliwo omuwala bwayagala okugulawo manyi kye baakola baagulanga abakazi ne bakalumba akakiiko abeefudisi ne bagala nti akakiiko mukajjewawe ne bagala babasiru bano if the kakiiko is being attacked in the city ate mukatwale mukyalo bajja kukookerayo naye nga sayansi oyinza omutegeera nti bajja badidde abakazi abo bagundi tulinaawe naye nsejja babonyabonya nnyo kansooke enkuwe zino gwe zimesegi gyemukozesa ku bantu gyemukozeseza ku bantu kansooke nkusomera zino zimesegi ne mukuba sente ne mukola muyina emitima mibi temuli balokole kansooke enkuwe zino zimesegi you are not balokole ato come across mulokole in government kansooke enkuwe zino zimesegi ono akugambye nti nno sebo lwaki pasita Ssenyonga akozesa erinnya lya pulezidenti okujja sente ku bapasita banne era lwaki Nakale bayita mukwata abebamu akyobuuza what exposes Ssenyonga nti yagabanga liriifu ezifaanana eza National Task Force Task Force bwe yagala waziina oyo Ssenyonga yeetaka kukwata bukwasa Ssenyonga avuma atya banne omusajja gwe bakwata ne bamusiba mu kkomera mu America nti yatudde n'omuwala omuto n'amutigatika
he was later acquitted. Senyonga has no morals. Senyonga yeyisaako nnyo nti amanyi Museveni yamulabirako. Amanyi bano bafere. Senyonga amanyi babbi. Yes. Yalina Museveni. Aji, waliwo bapasta, waliwo njaba kubira Senyonga muwunyisi. Museveni yagendayo wa Senyonga. Nkubulidde. Era ina kaateekako, kaakola atya. Uyo Senyonga ate talina namaanyi. Senyonga nze namufunyanga n'ekisaawe ky'ekkololo ng'ate ababbi tebakisobola. Paka luyaneereegamu. Kati n'omukuba. Senyonga talina moral authority. Kakati ono agambye bw'ati. Talina kuba bapasita banne. Senyonga talina mumwegatti mukube mukubire ddala. Ye Senyonga mirako z'akola gye ziri. Aleeta abantu abo abalema bonna n'abatuuza awo n'abamana emmere. Ye mirako ze ziri ludda wa. Talina miracles. Takola byamagero. Nowhere. Senyonga is a conman. Yita kukuba okubi. Abalokole mwegatte mumukube talina. Ndi kuba police eryawo. Anybody can get the police. Era bwe bakakanda. Kakanda ekikazi lwekitali nakajiri kyali mulisa akakanja. Nakajiri ono wene ali. Ate yata mugendi omufunyisiza olubuto. Anti bo baagala nnyo akola mu state house abafere ne bababba. Nkola mu state house. Senyonga n'ateekawo ogundi. Where, how many times have you seen the president Senyonga? Tell me. Senyonga bakangira bwere talina kyayina mpewo. Kakati nakajiri atuuka togamba nti kakanda mufuna. Anti ngalo kakanda alowooza nti akola mu state house. Naye kitegeeza era yamweyambisa. Anti kyaki zammwe mwazizimbira ku kabampaane nti oyo akula owa sayidi asomera wa Kayanja. Kakati bw'oba oyagala okukula mu sayidi wasize ewa Kayanja. Nze nali nakolanga ku gundi ya Kayanja. N'agamba sikola yungamba buyambo. N'agamba tayogera ku director wa sayidi yanyamba nnyo mu bizibu. Twala ka TV ko twala enguwa. Nakalikawo. Nange entagirwa nze. Abo bonna mbamanyi abo bapasita nga nakubye omuntu wali yasigala wafu. Ono agamba nti mwebale kuweereza. Juzi nalaba muzeeyi nga mukambwe ku bumeme. Lwaki teyabakwatako dda kuba mu ggwanga baluddemu jjoka emukono? Ande nkubuulira nti nkugambye nti 400 million. Gitutu has wants to gazette an instrument nti bodi ya reye evuddewo kubanga nedda Kitutu tujja kukwata ne bw'onookolutya ne bw'onoggyawo boodi Kitutu ojja kukwatibwa. Kakati abo bazanya buzanyi gundi bweti nti president abantu be yalagira okukwata Kitutu yabadde n'omusaala ogw'omwezi guno yabawadde. Ate nga balagira dda bakwatibwe. Ajja kukwatibwa Kitutu ajja kukwatibwa ate nga bali beekwese. Baka tetwafunye awanula ebbango tumumanyi Biden kasita akuteeka ku lisiti. Awanula ebbango amanyiddwa kati awanula ebbango amanyiddwa kati kuteekwa ku lisiti Kitutu nti obbye ssente ezangundi nti Kitutu azanyidde masanyalaze kuba bino ebyawanda tebikola babye kyobola nze I support the Americans 100%. Why? The domestic system has failed. We need foreign intervention. Eyingirewo. Etaase embeera. Era kakati mbabuulira nti with this kuba bakikolera. Andi domestic system eganye. Museveni taagendere ne foreign. Bakikolera Kenya baddamu okwetema. Kasita bakwata Ruto ne bakwata ne Uhuru ne babatwala Hege mu ICC. Baddamu okwetema olyola be violence e Kenya. Muzeeyi wo banamutwala nakomawo. Nabano kababayole. Oba bali 10 oba bali bameka oba 2 babayole. Tewajja kuddayo okukola violence wano mu 2026. Kakati ono agambye nti waliwo abalowooza abategeeddewe tubatwika ebbango ly'obujozi n'obusuma Biden yali wanuddeyo. Kakati Kitutu ajja kgenda naye bamuteekeko sanctions kuba kakati Kitutu tayagala eri boodi ejje kuba banne sente ze babba tayagala bazikoleki. Kakati ayagala mbu agigatte Kitutu nja kukuba paka Kitutu lebanakutwala mu kkomero. Tuyinza kuddira bantu masanyalaze nobba $400 million bazeetegeso zibba. Ne Museveni takimanyi nti bagenda zibba. Nkugaa nti alwana nabo nagalabye ku byuma byange nga gali kigindi ekireka gafuuza fayiro is the woman there gagendeyo nga gundi ng'akolotaliyo ne gazijjayo fayiro. Kakati bagamba toziyanaga there's only one remaining file is within Nakalema. Ebyo byonna byamutuuseeko dda gasajjamu njabba baalu wamu jabba naye Kitutu yetu tujja kufaafaagana teri mubbi ajja kusigala wala. Kakati ono agamba nti nno bamujja tutisa nti waliwo abalowooza nti no John Muhoozi tali ku lisiti y'Abamerika oli waabwe bamwetendekera twali nnyo njawulo wakati wa Amerika ne Bungereza. There are two things. One,
the responsibility nti you are the commander of the special forces. Me what I know nti balimba president ne bamulimba nti abaana bagenda kwokya ekibuga. Besi yaleeta story eyo najo wa military intelligence najo n'owaiso. And they are going to face disciplinary measures kuba balimba president. Kakati bonga kyebanoonya kuddira kibinja kino ekyamuhoozi kyaduumira bakizenyiremu ddate kuba aliwo directly nti watta ne failure oba to control bali abazungu bagezi nti as commander of that special forces, that unity, he takes responsibility because of the mistakes of these people, but were they following his command? Esongole doubt era abekibogezaako kati bagamba nti abalwana ba mu state house balwanira busika kakati bakuba nnyo muhoozi era you will see a number of negative stories about muhoozi kubanga atona abadde avuganye nnyo ye ate Abamerika bamusibidde eddala jjiribwa kati alina kudda ku faamu ye kulunda nte ye yakubiddwa abadde alwanira obusika bwagala ennyo biddwa ye tumuwonye kakati ye agenda kudda buwe kulunda mbuzi ze nante kale